emitwalo 5 nga giva ku Equity. Emitwalo 5 nga giva ku Equity. Gwali erinnya lyo? Mampita Obitlink Technology. Olenda yenza agezaako okusaba request nga mutandika naye nga biganye. Kale mugana toyanze egyo. Bamuyisani? Obitlink Technology. Ayala? Wanji? Owe bahale nyazemu wala? Wanji? Brian Dubai. Tuanze ki Brian. Yanza ali demoso me namba on comment section. Enabero musanvu emu. Anamu musanvu. Kati chenda musatu. Musanvu munya. Eleta Semakula Ali. Semakula Ali gemani. Wanji? Uno vibe. Wanji? Tuanze ke mgana wangu. Tuanze okudogo mgana wangu. Wanji? Yewe Chiruhura. Tuanze ke mkama kulinde mnonga. Naito muwandiki. Bawandike kabanga mabugo bawandike. Hello? Hello? Wanji? Bruno. Wanji mama Bruno tukulekadde vibe. Abantu bategedde oba basonze batebasonze motoka inojifuna katugende ku vibe. Banga emotoka ejja kubadira. Kiriwe eki? Mubale sente ze kali DJ soko tukube edongo wamba. Trizi soko subule edongo wamba. Ladies and gentlemen, DJ Trizi agana subule edongo. Mama Fina inenda agamba Bruno soko subule. Wanyi Mama Fina? Ndoza 13 endongo ekyalekana. Mujjeko tofayo mutize 13. Yes, ayagalo tuwa tumwebaziza nnyo atuwe. Kulavu gye bakulaze batuwe. Okitegeera. Era mbebaza okukwagala ennyo na buli kimu kyonna. Kati tukikomyawo sente kati tuwunzise olwali tufunye milioni 10 na mmeka. Era tuwunze ali mugamba bale sente ze tuwunzise ne sente mmeka. Bakyakubira ali esimu naye ndowooza bakyateekako mama. Nja kubamba bulira abantu ba live egena maaso. Yes, kati mukuteekako tugende vibe mu maaso. Sente tuzirina era bakyakuteerako. Jaki agenda kujja akuteeko milioni nga 5. Abantu bakya ezo sente si kizibu. Kati DJ Muja Mama Fina. Trizi tawulira. DJ Mute akube endongo paka nyanya kigende mu maaso. Trizi tell about Mike. Unmute yourself. Unmute. The truth is I am emotionally damaged. I'm just preparing myself because sorry guys, sorry. So the truth is I'm emotionally damaged. Until I heal, that's when I can decide to settle. Then sichiwanti kati sobola okugenda because abantu balimba nnyo. Abantu sijja kulima abantu balimba. Kituufu. Abantu balimba, abantu siba amazima, so until I'm ready nakugwa mulavu wadde nga abalimba gye bali tujja kugwa mulavu. Abafere bangi onogwa mulavu nani? That's the question. Yagigwamu tugiddemu. Yagambye yayongerezaako. Nabu recordings and no video when I was oba kyetaagisa ogiteekayo. Nangamba ne mugamba what if he gets a girl, what will you do? I will not allow him to be your friend. So, chiriwe chiti, Mama Mark.
The problem is I don't know who to trust. I have my own bias. Because people come to me for the wrong reasons. So I'm not sure who to trust. Katincha inamu to trust issues zezo. But I would love to be with someone to yagale naye abantu tebesigika. Don't fail to try. Try but tread carefully. Because I'm sure there is a girl who loves you somewhere. You just haven't met, the two of you. Actually, one I'm to Bruno. You're 32. To pay your call up to 35. What you all be there? Ochai oina okokubana katisoko kole sente ngabo ofuna muno bwe mwetegeera and 35 so tukole mbaga take generation bamutwala dda mukazi mulungi naye bamutwala dda generation y'abantu nga bakumpadde mukwano banveeko amaka atata bakuveeko jeno ina ekibuzo kyagala okubuuza Farida. Yeah, bingi nnyo naye okumugamba nti mwagala nnyo. Thank you for being who you are.